naddala wiiki eno gye tugenda okuba nga tumaliriza mbozi ya nnaku era nga wembadde nkunyonnyola gwe yakatwegattako puroguramu eno teweewuunya nti yanjawulo nnyo okusinziira ku mukukunavu Tamale emirundi zazzaakola wabula mukulu Tamale nga ngenda ekivunaanyizibwa kigatta kampuni ezo ezitwala bannayuganda wabweru ekya Uganda Association of External Recruitment Agency nakyo kyavuddeyo nga budde omukyalo yayogera ate nga n'olunaku olw'eggulo gavumenti ng'eyita mu minisitule y'ekikula ky'abantu yavuddeyo neyimiriza kampuni zonna ezitwala bannayuganda wabweru ne bagamba nti bayimirize bizinesi yaabwe so wabula ekitongole ekyo nakyo kyavuddeyo ne kiwakanya ebya gavumenti omukukunavu Tamale emirundi nsanyusa okulaba nze kyembasasirako kiri kimu ebyo namukaaba ne mukola ki naye nze mbagamba gasa muwala wamala okufuna olubuto tolumugaana kutambula n'abalenzi kuba olubuto tebalwongerako baba bajja kumugoba mu ssomero the time of advising your daughter not to move around with the bad boys is when she is not yet pregnant oyo omwana lwomulabula nabagamba nti gavumenti yaffe eno obuzibu bwayo bwena nti kati amakampuni gonna gaba bali mu gavumenti banene yensonga lwaki mukyala mukwaya bwegezaako galejulatinga obwaminisita babumugobako ne batwalira eddala tumwebaza akolagana nabo bonna amakampuni gaabwe kakati once you cannot regulate yourself minisita wa gender yes tumwebaze anti mukwaya yagezaako n'agenda akoleza endagaano naki minisitule bagimugobamu abo abaana nga bakukubye n'obujozi bwabwe katulinde abantu abo bakomewo interest ya Honorable Frank tumwebaze eriruddawa mu nsonga zino bo bagezi amakampuni gaabwe bonna bayina naye ayina kampuni bebananyini empapula z'amawulire. Don't ask me when you say man like me talking I'm talking out of experience nakalema nayingira kunagala amakampuni g'abalala bonna kanya bwe bayingira mu byennyanja ennyanja bagiwamba n'ennuuni yonna mu Uganda musanga ng'ennuuni mulala yegitendalinga tasasula na kusasula mu Uganda musanga kalantini yente tayina kuvuganyizibwa mu Uganda musanga omusajja omugagga fugge nga ye alina njovu nakutama nanoga n'obutiko n'abubba nakuba abatakisi n'abajjawo Mzee Tamale mwe wabalema there is no legality there is no what ekyokubiri nti temuyina olwokuba bintu bya gavumenti nga bali mu gavumenti ayogera n'abiwakanya tebamukkiriza kaniti kamon bukedde naye alina all of these newspapers gundi tebavaayo waayi byabwe kakati mmwe nambabuulire constitution ya America ekuga nti there is no American who remain behind ne baba mu lutalo abantu bonna ba citizens baabwe babeera important nti akakatambi kali badde kakozinga ne an emergency meeting of parliament neto wali kikolebwawo omuganda Mzee Tamale emirundi omuganda yali muntu mugezi nnyo era n'agamba nti teri alumirirwa nga talina kigendererwa kampani zino ezisinga obungi bwe ziba zitwala abawala bano wabweru bagamba nti jangu nga booli bagenda kuwa passport ne bakufunira visa ne bakufunira ne tiketi naye kiki ekigendererwa kiri emabega eyo ow'ekitongole kya Uganda Association of External Recruitment Agency bilateral eggwanga likola endagaano n'eggwanga eddala kyetuyita bilateral kyogamba nti wali nkolagana wa Uganda n'amawanga g'Abawarabu these are private companies era zikolagana ne private companies ebuwarabu kakati bwe kye bakola kiri kimu nabaga nti bali babasasulira tikiti y'ennyonyi ne babasasulira na buli kantu konna gali amakampuni ag'abafere n'abafere baawano kati bwe batuuka eri n'ageeri bafere ne babayiwa muki yabayiwa muki mu kidaala ng'ente kakati omusajja ayagala nabaga nti mu buwarabu mukyalimu etteeka lya slavery ate likyakola mu mawanga g'Abawarabu weegulira slave wo the slavery law is still in existence in Arab countries you can buy your own slave ekyokubiri interaction if you go to France if you go to Britain the situation becomes different why amawanga gano
gafugibwako gatufugako ng'amatwale kyobalaba nti abali Bungereza tebakaaba nnyo why nti banoonya illegal immigrant era bwe bakuleeta nga bakuteeka mu gundi treatment yaabwe nti baludde naffe ffe longo time Bungereza yatufuga emyaka 7 eggwanga lya Buwarabu ki eryafuga amawanga interaction nti na bano bantu yes kakati ebyo mwino bitegeera nti government yamu is not responsive. The people who do business. So government awo tebigikwatako. Singa badde company ya muntu tumwebaze no kalima singa no kalima yarumba company isimanyi Western emirundi emeka. Yajigale ya tumwebaze etwale. This is what they don't fight for these issues. You are representatives don't fight. Abantu tumbu balebalazi bakulya bibina byabakozi. Let me tell you. Saudi Arabia yagoba abe Ethiopian a million years. Billy. But they were. And these Ethiopians are not black. Abe Ethiopian balinga bazungu nga bali brown baba kubayi. What did the government, the Ethiopian government do? The Ethiopian government, because they have an airline, you also talk about owning an airline, kubanga waliwo ababiramu mu airline bagireeta egenderamu abantu 7 egundi asapulenge emmere company ate ya munene nnyo egenzemu abantu 3 naye babalidde emmere sowani nkaaga bwenda n'amadda kakati ekyo kirala but because Ethiopian Airways airlifted 2 million nebajjayo people of their citizens nebakomawe waka to Addis Ababa kakati mujja kusanga fwana Uganda tugenda kola ki n'abali mu foreign affairs nabo bakolagana n'abantu be batumwebaze be bani group yemu se kintu kivundu nnyo mu foreign affairs ekintu kyavundadda nebo munakuba obutambi bukati omusajja ukabaki kumudidi yutte muri galibo bweba kakati abaana tobalabanga bakabirayo kayibanda ajja kujja aba bagenda nga tebayise mu makubo matofu be babonabone nibulu akagoba emisinde oba okunnyonnyola. This is an advert. Zaitamale abaana abali e Uganda government balinako obuvunanyizibwa tebalina okuvunanyizibwa. Gambye what type of government do you have? Nawulirayo omukazi omu gwe bakima okuva mu Gondi mu Iran mu Syria kakati nako ezo ne batugamba nti babalagidde ba students abali e China babaweereze sente mukakanizi yagamba mbu baweza mpitirivu ne bakomyawo ezimu naye mukakanizi muliddawa because bino byonna ebintu bya musango nti buli kamu konna bakabbiramu kakati ate tebalina political orientation. Let me tell you, you don't have political orientation. Nti nga tugenda mu kalulu ebula emyezi emeka n'okuba obutambi obwo ku uninformed population bakuwa kalulu. They are not politically oriented. Nti waliwo ekintu kyetagamba nti kaboogere. There must be a reaction. Abaana abo batubulira ani yabatwala. Companies ezabatwala. And what obligation waliwo abadde atwala abantu wano nga bo main ba organize. Era nga baba bagenda ateekako. Bannayuganda beebuuza. Nango oli bweru tekitukwata. Zaitamale bannayuganda beebuuza companies zino zi-registered oba tezi-registered. Era munnayuganda waba ayagala okugenda. Zaabwe naye wanudde abaana bwe bajja kudda nga tebakyali mu pawula bwe banoonya. Nze sikolyangako mu short term strategy. Nze ebintu ebyange biba bya long term. Nti those people there will come a time which I have a government ekolera ku accountability olama amafiira yagamba bugambi nti abaana bonna bali ebweru mbawadde tikiti yennyonyi bamuganda. Why? If you allow everybody to come back, some parents will know their children are dead. Ebyo byonna bizajja nze kambabuulize abazungu bw'osoma primitive capitalism byonna babikola dde ebyo byemukola kutwala mudda kutunda organs kola ki naye ensi yatuuka neetereera kakati tumi ebyo byemukola ne muteekako obutambi omusajja n'akaaba byebyokutunda ekkanisa nebigikuza ddodo ne bagikuba abamagandula ne bakaaba. Now you don't feel at all. No. Why? Nti gwe parent gwe omuzadde watekinga responsibility kyetuyita due diligence nti bino birango babiki
ekikulu tebereza bagenda mu America bagenda e Bungereza era babaako abatutte. Do we see these companies taking people to London? Why are they in Arab countries? Awali etteeka erya slavery. Why don't I think twice? Nze nina ente, nina embizi, nina embwa, nina endiga. Naye sirabawo kisolo ku bisolo ebyo kiragajjalira mwana waakyo. Lwaki gavumenti elaajanidde bannayuganda? Gwe wennyini omuganda akugamba nti atalina mukamwana yeekamwana. What type of government do you have? Tugenda kivaamu tutya muno? Tugenda kivaamu tutya muno? Take responsibility. Mumulowooza nti abaffe tebaliibyo, tebaliiwo wano. Ne balirative ekisinga otwala bannayuganda wabweru. Comes to me mubuulirawo nti ebyo bya bulimba. Muzeeyi Tamale, ekisinga otwala bannayuganda bano wabweru. Kayibanda. Nekubuleko akavundiriza kubanga the level of unemployment in Uganda ekyo tekiriiyo. eri waggulu nnyo. Ekisinga otwala bannayuganda wabweru bagamba tebalina mirimu. Omuntu asomye obwa engineer n'amaliza ali downtown asotunda masimu. Nti mutabani wange era awo waali ye yawona. Omusajja agamba omusajja n'amugamba nti ndi mutaani wa Tamale Mirundi. Passport ye n'agisigaza. N'amugamba nti gwe omukonja ate obeera otya mutaani wa Tamale Mirundi. Naye yamuliza ebbali amugamba nti Tamale Mirundi ono omukambwe nti kakati gwe banno boogenda nabo passport ye gisigaze n'amwaniriza ne tiketi banne be yalekayo bazi bajjako yaleka babatwala kutunda njaga ettaki era kigambibwa nti babayolanga batunda enjaga bali mu prison muliri mayiro nga 2.5 inside the ocean bavundira makomera. Kakati ono yabatwala ya bakadde baabwe bakeerayo abaana banatandika okuweereza ku ssente. Think twice. In a country where people are extracting organs from patients, in a country, nalabye example, nakutte eno racket ebadde bba abantu amayumba biki ne bakutunza ennyumba yo ne bakubba bamasheeke bannaddiini baani ne gibasitinze yonna kati. Ne how? Nti a person believes nti ono sheeke. A person believes this is my pastor. Nga yakugamba nti leta ekintu kyo nkisabire n'akubba. Kakati in such a society, it is up to you. Kwefaako. Think twice. Protect it. Kuba kakati ebyo bimwogera ku mbwana employment. Ekyo nakyo nkibabuulira. When the president came, we had one university. Only one university. Balimu abaana 10,000. Bili. Museveni najja n'enkola ye. Museveni uses universality. Universal primary education, universal secondary education, universal university. What's the argument? Instead of having a few people who are educated, nga balina emirimu, at least funa abangi nga tebalina emirimu naye nga bali educated. I've never applied for a job in my life. Atebabira danger to the society. Omuntu asomye nga talina mulimu. Kitegeeza to the essence of education has shifted. You don't go to the university to get jobs. You study courses that enable you to employ yourself. Nenga bwe kiri wane Uganda. Anti chimwali tegeddefu abazadde kitugamba abaana baffe abasoma. Nti tugenze yo kufuna yo mulimu. You go and get education. Education yo ojifune. I've never applied for a job in my life. Anti goyinza okubuulira ke Muzeeyi Tamale. Goyinza okubuulira ke naye ate eryo bannayuganda abali mu kubonaabona. Nga bwe mbadde nkugamba nti abaana basomye n'asoma obwa engineer n'amaliriza ng'ali downtown atunda masimu. Yes, gwe nkugambye tugenda nkitegeere. We are no longer going to universities to get jobs. Jobs cannot be created. Tugenda funa mpapula. Amakolero ge mwali mulowooza nti gajja bafuna emirimu ga bafere. Bafere ba China bajja wano bafere babbi. Kakati abadabala babbi employment impozi abatika ebintu bya mubi mukoze. Kakati what do you do? Amuzadde yekka kuzimba gamu. You don't tackle the problem. Uganda Investment Authority yali badde inawo ne programs ezikugamba nti if you have 5 million or 10 million you can invest in this. How much money do you use to take your daughter yabonabona? Natunda ekibanja kyange ewatunda kyaki. Omwana agende akyuse embeera y'ewaka. Tasobola kukola enkoko bazirundira ssente mmeka ezivaamu amagi. Ndyoke nkwate ssente zange ntwale omwana ebweru. Yes.
Yamwe very honest man. Very honest. Nti embeera bwekyuka buuzaako ku balala naye ebirango bye mulaba ku marediyo ebirango bye mulaba ku TV ne mulaba nga bagenda ne babambaza bulungi nnyo Kayibanda bukedde nakuba n'aba insightinga omusajja omu yagamba nti yagenda mu ggulu bw'atuuka mu ggulu ne bamugamba nti wano waliwo wingi bbiri waliwo ejjana bagiyita batya jahanamu negonde n'omuliro fe tuguyita muliro gutazikira kakati bw'atuukayo Geyeena n'eggulu yatuukira ku reception ne bamugamba nti waayi wano tulinawo wingi ezi bbiri tulina wingi bbiri naye omuntu nga tannaba kusalawo we bamutwala amala zirambula bamusookeza mu muliro mu Geyeena n'alabayo nasanga baseba nga bayimba nze zirina teeka munda eyo bali wali Queen Shiba batalando giyaliva ani agirina giyaliva y'abakyala ani agirina baliawo naga nti wano wenjagala ku reception kaliko omuvubuka akubye akagatto akubye akawala kambadde akawale kalingiza nagati katokenana agenda okuyingira munda ngateeka munda eyo endonge yekuba giyaliva ani agirina nze nzirina kakati nabaga nti wano wafaananira ddala gavana gyembaddemu temuntwalako walala wano kukiggwa buggwi omala kukola opinioni yo ne bamutwala mu wingi eyajjana abantu bambadde engoye enjeru bali awo beewombeeza bali hambo ebwetufa n'agamba ati wano bibowa eggolo ly'empeera temumalira budde tuddeyo eri yagenda okuddayo ng'ewabadde teeka munda waliwo muliro ng'embooka evuga ewabadde Sheba ng'embooka evuga okukamala obukamazi giyaliva ani agirina ng'ekyaliwo giyaliva y'abakyala ani agirina olamaze okola decision mbooka evuga ti ate abo abadde wano nga bakyetuusaako gundi yamugamba Luciferi nti eno ye Geyeena yennyini nti ate si bye nasanzeewo nange bwe waba wafuddewo omuntu eGeyeena njiranga byebirango bya Kayibanda alanga Geyeena babalaga abaana bammwe nga bagenda bambadde bulungi bakoze batya sente meka ennyumba abanerayo be batayita makampuni Kayibanda abalanga Geyeena naye muzeyita male Kayibanda ekintu kino tugenda kitereeza tutya gavumenti eyakola mulimu kyokulaba nga kitereera olw'ensonga mulimu kampani entuufu mulimu n'abafere ate nga twawula tutya anti nkugambye the praisers people fear if we break the law toyina omuwala kaliko mukyala ali mu Amerika abadde w'amaanyi nga muwulira naye yatwala baana bato mu bwamalaaya you pay in Europe who is going to pay now no tewali era bajja kuteekako birango bya damage control oyo nyini oyo ayina company ono kana akaleeta akajoga nnyo kayina company omuka ayina company kakati regulation teriiwo tewali abalina regulating nga bali mu kintu yes those who would be regulating are the responsible people katugenda teera tutya tamala emirundi eno ye embuga control your children STV embuga control your children when the deal is too good to think twice whoever comes ewange ba dissertative bange bani ayirekichazem nembaga byakayibanda bya bulimba you don't just go in kubanga nkugambye nti I studied the Arab countries kati ne oil takyali w'amaanyi President Museveni bakalikyulatingira n'abagamba nti amafuta sente ziva mu mafuta mu Saudi Arabia zitusinga katonda zitujja mu mpuuta naye y'empuuta ennundi y'empuuta yaani agitwala ekyo kyatayanukula but if you compare the money accumulated from ennuuni eyo giremeddeko ekitegeeza nti nabo baavu era Europe ekijja abagundi ekijja Bungereza mu European Union nti bwe batandika amawanga agaali kodiwo bwe yaggwawo amawanga agaba communist gayingira mu European Union kakati ne gagamba nti their citizens Abangereza bagenda okitegeera ng'amawanga gonna abasajja abaavu ababadde mu Eastern Europe bakuluguka balagawa
Bungereza why they are accommodative easy to get era bwobuuza abakubi b'ekyeyo bajja kubuulira nti olwa influx eyava mu Eastern Europe buli awa bagikoleranga paundi 5 yatuuka ku 2 nga bali abaava bavudde mu Eastern Europe bazungu bannaabwe baki bali willing okukolera paundi 3. So what does it mean nti abawalabu tebakyalina petrodollar nabo baavu. 2 they are relating to you for the first time. 3 they have their slave law. You cannot be a slave. 4 what are the coordinating factors nti oli bw'amala okutuusa ajja kutegeera buli mwana waali. When you talk about embassies are facing what do they have? Wetwogera sawa zino embassy ya Uganda ina capacity waliwo yampereza ne video kweri ku simu yange nga banna Uganda abawerera ddala 17 basula ku embassy naye bayina watch. The president yanyamba namba gundi namba exposure. I visited most of your embassies. These are poorly paid. Embassy teyina kyetugase mu Dubai. What type of people are there? Do you have a policy? Do you have a foreign policy? How many ambassadors do you have? Nabaga nti ambassador ambassador kitegeeza nti a senior rank in diplomacy. Mwina ambassador bameka. You were foreign policy. You were foreign ministry. You were yes. What do you ask? Mawe ya government garbage in, garbage out. Yes. Nga tugenda ova ku nsonga eno omukoku navutamala emirundi akirambise bulungi STV Embuga kiddayo gy'oli amanya bwe balanga kampuni evuddeyo eranze esuubiza ensi n'eggulu eyo giteeko question mark olw'ensonga mulimu entuufu mulimu n'enfu. No, kati mulina okukola to rest that those people if they don't silence their communication system abaana abo bababulire how they went and where they are because even locating them will not be ambaga abajjako ne zi passports zaabwe. Locating is and you can go to the police or whatever. Kakati, first of all, identify are these Ugandans? Yes, they have been identified by their parents. 2, use the same communication to tell us how they went. Once we know how they went, they will deny. 3, abo ababaina ya abana bagende ku Saudi embassy tufune communication nabo tubasondere sente mukomye w'abaana bammwe naye okaba tekibaya bano awe twebaliza chairman wa STV kati okabira awe nyine wenjagala kwebaliza chairman wa STV SK Mbuga yavayo na yamba abana abali betala 20 mu Dubai abali stranded n'abaleza ka sente nabo ezabo funyisa visa okwamina ticket okulaba nga bakomawo chairman wa final mutima omulungi eyambaka abana 20 n'abaleza sente za ticket yabanga bakomawo. But we should also eyo nsonga twagala kubanga let us look into the law and sue them, sue the companies ezibatwala they have a lot of money. These are very rich people. Make sure nti bane ekintu kyabwe kyonna kirimu obubbi. When you see them advertising, forming companies, don't put your money there. Our government erabika yakoze kirungi ngayita mu ministry ekikula ky'abantu yazimiriza companies zonna ezitwala bana Uganda wabwe. Awo nno kyavuddewa ministry ya gender. Okulutama. Olunaku lwakulimba. Alero sisire mugo okuna lero 18 ogwa. Empisi tewoza katale enjima tesobola kusala gwa kibira. These are their own companies. Kakati ndo wenjagala okubanga toyongerayo. Kwa airport kati. Nga bagenze kwa airport when you serious investigator investigative journalist you will see the same group of boarding. Ngona akulimbidde wa. Ninga ate bagenda. Nga bagenda. Ekyo ngenda kigoberera. Yes. You stop. Stop your children from going. Find means of ne babajjako niate babatwale muzikole mu ebintu wano mulunde enkoko. President w'eggwanga eno President Yoweri Kaguta Museveni tebahabulwa ya bulijja kyogera lwatu nti tulina okubeera ne African integration wano wetwebaliza COVID-19 nti abannayuganda abasinga tebakyasobola genda mawanga ag'enjawulo. Lwaki tusulayo munnayuganda agamba nti ngenze let me say Namibia ngenze Nigeria kuba kyeyo ngenze lwaki South Africa mwagendayo ne mubbayo
mubbayo bagundi bana abasawo ajja wano ojja olinnye ennyonyi ya South Africa egenda ku makya mulimu obuliba bw'emmondo mulimu embogo mulimu kamyu musajja amwokya kamyu namuga nti yakubye ssente n'asooka amwokyako omunyango oba kamyu era twagendayo abasajja ne batugamba owaayi abo bavudde wamwe oba bewaffe kakati mu buli gye mugenda I wrote my book mu 2006 President Museveni yakyalira Southern Sudan nga tenneefuga I came back ate bwokasoma nabaga nti bannayuganda bajja battira Sudan why natuli abasajja balinga twakagendayo mu 2006 nga tebannaba kwefugira ddala kolaki nga wadde abasajja abo abasinga obungi ba Christians abalala tebasoma ddeeni atheists bayingiramu oluwalabu anti gye baali Sudan omusajja yakwatanga ddoola ze ne basula nazo awo ebweru nga bw'ojja okuvunjisa sente tabalaamu ala ali kusasula nembaga nti bannayuganda batuuke wano era bwe bagendayo babatta bagenda bayita baleera ne baga nti mulinde bannayuganda bajje wano bajja battirayo Sudan era babattirayo kituufu bangi yes bubbi nti bannayuganda bwe batunulira omuntu ali honest abeera advantage ensi ezikyalina abantu mu Africa abali honest Ethiopians era mu America mu New York mu Washington bebasinga okuvuga cabs tebatega bomu tebakolaki very honest n'Abanyarwanda abalala bali honest bagundi bana abasajja era balina Ethiopia ne booleka mu hoteli dola mmeka ozisanga mu nga yayaze n'agenda awo ne uganda tugamba oyo fala eyo ensi bagiyita bati Ethiopia nene Eritrea the most honest people abasigadde bayononekadde anti bali bamwe ne bakutukamu weewaawo emboozi tugenda kubanga tugivaako mukuku nafutamala emikanzikiza tugende ku mboozi endala wabula nga sinaba kweyongerayo njagala kwebaza Himbisiwe Nicholas alabira ali Lukunjiri alaba buterevo STV Embuga Richie Talent watching from Salama, Gertrude Kamanya watching from Saudi Arabia, Joseph Johnson watching from Meat Packers Lufura. Mwebale kubanga mwena abatwegaseko sawa zino. Enamba esimu egenda kubeera ku TV yo. Tokuba wabula abeera ng'oweerezaako message ku WhatsApp. Seremba ajja kuba kwera. WhatsApp tugenda batugifunda direct weereza ekizibu kyo. Seremba bemulabirako. Simulabangako. Seremba. Omumanyi. Ewali obubina buli bwebwe. Kati ewali badde olwatika weewali emimwa n'enyindo ng'akabina mukala yakolaki mumanyi this how he was born Seremba ina kugana kuga nti bwe bataba balongo Katonda yajja batokisi n'aziteekako face ewali badde olwatika ate weewali emimwa n'enyindo yakolaki ja Seremba honest man naye kyembadde nkugaa kiri bwe kiti tikakati olaba mu mawooteri ga Uganda mangi when mu hoteli ya Uganda when you observe there are two people Kenyans at the senior level and the Bakonjo abakonjo tebabba wakaza bali mu hoteli nkubudi nyamuvera observant man abakonjo bali mu hoteli at the lower ranks but not Kenya because of experience the Bakonjo don't steal spoons bani ababba amasi mwabalala olabe bwatwa ekijiko mpale kijagenda by mistake ekisinga okunsanyusa nti amawulire ga Uganda ogalaba nti kaliko obuuma ekyagategesaako obuuma bano abagatunda balowooza kubanga amawulire ga Uganda gagula sente nyingi kuba bafulumya copies ntono kakati ono atunda amawulire ga Uganda agajjako akuuma n'agasaasanya mu akeedi ne bamuwayo siringi 10 tukuyita kuwozaamu kati n'agakomezaawo nti gadibye n'atategeera nti if the producing company the publishing company fails to raise money n'ago goyozaamu tojja gafuna so to me nze ŋŋamba nti President Museveni yakugamba the only South Korean who is a civil servant is Moon, the Secretary of UN. I have not seen, when the President said, I have not seen come across a South Korean doing Cheyo. The hotels, you see in the hotels, these are Filipinos. We are going to be the Filipinos. Tuddayo ku mboozi eri katono. Kayiwa Faiza abuuza, who is responsible for Ugandans
abroad. Yes. Who is responsible for Ugandans abroad? It means many things. One, what type of government you have? What capacity does it have? What's the response of the population? Nti response bwefulumi nti bannayuganda, do we have a reaction from Ugandans? Do we have parliament? Have you seen the speaker calling a special session of parliament to discuss the plight? Have you seen those bogus women organizations who claim one of what about the wogera ngabuli ku Brian White batukana okubatekete yenyi nyina omuwala n'omuwala je ne parliament lege? What about those who are in trouble? This is when we should show you, demonstrate that you are honest, or you are building, you are selective. Kakati egwanga, it is mandated to egwanga. But how does egwanga respond? There must be pressure. Yes, governments do things out of pressure. If there is no pressure, if there is no fire, if people, if you Uganda bwe bito bwe bibera, then tuyinza kugamba nti nja college ngabana mukakanizi yagamba mu sente zagenze nyingi no ye mukakanizi sente zagenze nyingi gwe abwe zako mawuzi tulage entwe wanudoliraga entwe sente zagende nyingi nti gwe munayoga mu mukakanizi yawereza sente nyingi eri bazikomyewo kati zakomawo nga zikomawo zitya waliwo ani ayita ku mbubbu nga teyesokodde babba za covid nga n'abantu bwe balire babatwala mu isolation center omutali byakulya munnayuganda kyo yakomyawo sente. How many times has Minister of Finance given people more money and it returns? But it dies there because STV bwetuyongerayo walijjawo gavumenti enfunzi awo byonna birivaayo amazima gajavaayo kati oyongerayo STV embuga waliwo wiikeni ewedde ennyini ku Sunday ewedde waliwo omuvubuka emboozi eno enkwatako nnyo muzeyitamale omuvubuka munnamawulire yali agenze coveringa president ne bamukuba ne bamuggyako kamera ye wetwogera kamera ye gwe gwali omulimu gwe yali freelancer journalist wetwogera talina mulimu okay abuuza kamera yinza gifuna nga gwe yaliko presidential advisor okay naliko presidential press secretary yes yeranka kwenda buterevu kamera yinza gifuna by the time I was there twabagambanga mukomyewo mulete kamera zammwe a day before the function ene kamera etayise mu process tukwata nkwata he was lucky would be in prison. Kamera, why? Terrorism. Terrorists ayinza okujja ne kamera etakebeddwa nakuba president amaaso ne kaziba. So it is a security measure. All cameras, I don't know whether they have changed it. Then nabaga nti omuntu yali akozeko hijja ne bwayita emyaka 10 bambuuzaako because I left the state house 7 years ago. Now, during my time, it was a directive by security. Security, we used to hand over our cameras nga tuzibajjako a day before neziyita mu process tuzikuddiriza ku gundi. So if he was arrested at a presidential function when his camera had not been cleared uyo kyereta tebali mukubi bukubi kutambula would be a suspect. Naye the way our people abasirikali baffe gye bayisaamu that's my gundi. Two, your conduct kubanga mmwe what you don't know omukolo gwa president nze nasomerako e Zambia naye amawulire gonna empapula z'amawulire zonna buli muntu abeera ne suit wardrobe. If you are going to a press conference, a presidential press conference or a business press conference, you must dress nicely. Naye olaba bagenze ku mukolo gwa president ayambadde t-shirt mbwe kuseeki what security takutegeera. You don't look like a journalist. The way you conduct yourselves is not as if kyolaba nabagamba wano nti mwina okwambala obulungi abantu batandike n'okubuuza nti abo beewambuga. You must be smart. Somebody who is going to cover yetusetinze fe aba STV naye kakati abaserikale nabo nzekakubuulire abaserikale abo mubayita bakuzannya abaserikale abo bo babatendeka kukuuma ki president
and once there is a gundi tuchita tutya esichulirira pusi they pay heavily. Nagenda twali tufunye shortage ya ba cameras. President ayinza kubanga yatambudde bweru ne muba nga muri batono. We used to hire okufuna abantu gundi we yajiro yava mu New Vision. Naye olunaku lumu Kato yali mukubi wa bifaananyi mulungi naye nga drive nesanga mu kizibu nga tewali cameraman naye nga Kato driver naye nga amanyi okuba ki ebifaananyi yajja okuba president bamuyolerawo onataka kuwa rais. You were cameraman, you were a driver. Toina kuwa kifaananyi ate okuba otya ekifaananyi gwe bulijjo tukumanyi nga driver abafuuse embega saawe anti why do you disguise yourself? You have to inform security. Mwetagisa gundi how does a journalist cover a president? Ne bumulaba mu Europe ne mu White House babaterawo bakariboli bwekati don't shout at Trump. Kakati mwe indiscipline ya muje muyina ebalowooza nti a journalist has access everywhere. Oyo journalism mwasoma mubi. Journalism mwasoma mubi. Kakati mzee Tamale tugenda mu kaseera akazibu. Kakati oyo naddala tugenda mu anonye. I will talk to Care, I will talk to those people here the Nabusai. What happened to this man? If this man's camera had not been cleared by the special forces and was found at the presidential function, yali asana nokusibwa. Nakuga nti jonna labi bivubuka. Twali tulina omufuna bivako president emabega ne boda zabi bigenda bimuuganya nti people power. Because you have a lenient president. Twali tulina omufuna omuvubuka oyo naye tiyafuna kadde kutusisinkana naye wiiki ejja tujja nja afuna isaidi ye. Oyo omuvubuka mwenyini munnamawulire analina omusisinkana. Mbagamba nti bwoba obulwadde obw'ekikaba ng'enziko okububulya Nansi ate obuddemu obubulya dokita oswala emirundi ebiri linda dokita kati I don't need him. What I will ask him is whether the requirement of submitting your cameras, surrendering your cameras the day before the function still stands. Two, if it still stands and this person was found at a presidential function without a cleared camera, bamutwitinga na bulungi ayige. And the way you conduct yourself, abaserikale bakutunuulira nange bankwatanga basooka kutambula ne president ne bakukolako kasaako bwe kati who are you nti amutamali mirundi naye osanga minister nga bw'omulaba abanyeka ayinza baka wacha oli omuserikale akuuma president bamugambye nti buli agenda okuyingira ku mukolo ogwo oli prime minister oba oli ani olina okuba ne kataaga. Temulowooza nti ab'amagye mugende mu barracks eriyo gundi y'amagye ya government ya Uganda eyo gundi kwejeri okuli ebifaananyi byamu. Do they see abakuuma president is a battalion? Do they know you everywhere? You make your noise because you are not indisciplined. You should have a course on covering the president and other sensitive gundi functioning. Mzee Tamale twolekera akaseera akazibu tugenda mu kalulu ka 2021 bannamawulire kyekiseera okubeera nga tugenda beera so very active than usual. Waliko munnamawulire, where is the independence of journalists in Uganda nga tutuse ku extent ekuba nti tukubwa kibooko. Okay, let me tell you nti oba okavalinga omuntu gavumenti gwetagala ekavalinge tukubwa kibooko mu riots. Independence n'ekitiibwa ky'abannamawulire byaddawa. Let me tell you, a journalist remains a citizen of Uganda. A journalist enjoys very little privileges above the fourth and estate. A fourth estate nakyo scholar yakyogera, a French scholar. You are not a fourth estate. To the fourth estate by name. A journalist, you remain a citizen of Uganda. You don't enjoy the naye tekijja with the fact that we belong to the fourth estate. Ekyo siyo lekiriruddawa. That's one. Bannamawulire tebali special mu ggwanga. So tulina okubwa bannamawulire basaana okutegeera nti tebalina privilege. Nze tamanya bannamawulire bakuwulira. That's one. Oli munnamawulire. Kusomesa ate owakana. Anti yes, nkubulire that's number emu. Don't think that you enjoy diplomatic immunity in Uganda. You remain citizens doing their work. It happens that you do your work
in the different kitegeza tukubwe kati ekisooka kankubulire if you don't want to be battered by the police if you don't want tear gas you tell the government where they can buy tear gas which covers when it's facing a journalist. Tell you. Yes, tell you. Two, if you fear tear gas and riots, you cover organized functions. When you go to parliament, there is a press club, which is a gallery, press gallery, where you can sit and cover. When you go to court, you have a press. But when you go to a riot, tewali akumanyi era nze ngena nembalaba ataddeko press bajja kukuba nnyo because aba police aba serikali bakubya abantu oyina kikamera kiringa mugugu oyina kikamera bino bimutambula nabyo. No, you see, don't identify yourself as a journalist at a function. Katunagula tutemilimo jaffe. A journalist who fears to die in the process of covering a story is not what's his job. But at the same time, they tell us there's no story what's your life. Kakati oyina okumanyi. But nyate tulina okukola. Era abazungu kye bakola mu kye mutamanyi tukita embedment. Nti when America is going to war, baddira abamawulire baabwe ne babambaza uniform zaabwe ng'abamaje ne babeera n'emmundu. Kakati whatever they write, is created by the military. I'm a journalist. Woo! You a journalist. Omusajja amaze bamaze okuba abantu bonna ekibooko ne kamera yo bakikwata. Tetuukole. Anti nedda mu bayigira amagezi. Nze nsobola nsatambulanga na kamera nga tebagiraba. Nga sitambula na pen na katabu. Watambulanga naki? Mutwe. I can narrate everything from my head. Nika tuli mu mbeera eya visual oyina okulaga ekyabaddeyo oliko bulungi. Somebody nabadde ku TV naga nti am watching yo lwaki oyambala essaawa yabadde essaawa was it a watch tiyabadde essaawa mwabali ne ku technology ng'akantu bakateeka mu nviiri muno ne kakuba ebintu byonna noddayo eka. Learn how to survive. Naye mwe mulowooza nti tear gas tebajja kuba sebo bajja kukkiriza bannamawulire bayitewo bali police eryoke kubeti n'obalaba bwe badduka n'ekikamera kyabwe ekirene onadduka. No, those cameras don't operate they operate in a situation of normal. They are when a journalist needs total concealment. Nze neti otolowooza nti weetaaga kubeera civic education eri amagye nedda sigwe mwe muyina okuyiga okukolera mu bad environment. Nabo balina okuyiga how we operate. Kankubulire nze nasurviving emirundi eki mu mawulire omwo. Twagenda e Rwanda era omu ku nkwano gyange bamuyita Kyeswa. Twagenda e Rwanda kakati waliwo omuwala Catherine Bond yafumbirwa Pike. Kati galiwo omuwala omulala era muzungu baali baga nti eyina afeeya ne Rwejema. Kakati bwajja nze nali maze okutegeera nti Rwejema mufu. Motoka ya Rwejema yali epakinze wa Ladisi, deputy Ladisi bamuyitanga ane Rwejema Rwejemera yali aŋŋamba nti iwe Munyarwanda you cannot cross the border olwo nga basibyewo. Ne mugamba nti mirundi ne Rwejemera which one sound is Kinyarwanda mo Rwejemera yasemba yalimbaali Brian Bond. Kakati ono omuwala omuzungu ayagala okulaba gundi Rwejema. Waliwo omusajja bamuyita Fuluma tumutaddeko pressure y'amaanyi. We want to know whether we want to talk to Rwejema. N'atulimba nti Rwejema after entering Rwanda Rwejema left for Libya to get arms. Another person told us no, Rwejema usually fights in the front of his army at the front line. Kakati nze nali maze okufuna information from Munyarwanda woman Gabiro. Nambulira nti Rwejema is dead. And I got a message information also from a Muganda running boy. Mukubali nagandi hand over nti wabadde nawulidde ekigambo kimu hand over afende bamusi. Kati omuzungu atwereka alemerako. Tugenda mu Akagera National Park. Twalina epaja, I think your paja is still there. Nemulaba bamuyita Kyeswa. Ono anoonya ki kufuna kulaba Rwejema. Twagwa mu magye ga Rwanda. Era omuzungu yatuyamba.
journalist bali batusi olula ne tubagwamu era nga tulina omuvubuka kati yafa Abidi Hassan. Abidi Hassan yali musumaali. Kakati ne batukwata nga Abidi Hassan wali. Bantu alabanzija ku border. About nga 10 miles from Kajitumba. Ne tugenda mu kigo bakitanya Bwesongozi. Bwesongozi kigo waliwo omukazi Omufalansa. Kati abaserikale ba Rwanda ne bambuuza. Is that man not a Mutusi? Said the man is not a Mutusi. The man is a Somali. But if you find out that he is a Tusi, because the man is a Somali, cannot even understand Shinyarwanda. This is how I said with the wood. Abidi Hassan. Irati yadda yu. Tenda kude Rwanda. So, journalists, the problems you are complaining in Uganda, one, this is it, you are amateurs. Two, you are not professionals. Three, what you complain as problems, we call them professional hazards. Tuchimanyi buli wamu waliwo occupation hazards Mr. Tamale Mzee Tamale tuchimanyi bulungi nti buli wamu waliwo occupation hazards naye wano kisuse wakira bulungi mutogikwatako ojjukira bulungi munamawole wa observer gwe bakuba emiggo ng'ayambadde bulungi aliko press anti ayambalira ki kitwambaza for easy identification okwawula ku balala nti ffe tuli ku mulimu gwaffe. Identify yourselves at an organized place like a wedding, like a parliament, like where you have privileges. But in the confusion, omusirikale abira ku mulimu gwe. Omusirikale abira ku mulimu gwe naffe tuba ku mulimu gwaffe. Ekitwambaza press jackets ne helmets to identify us. Kitegeeza ti waliwo kitegeeza we are danger to them. Nali mwana muto nga nakayingira mu lupapula lwa munno. That's airline ne bagibba. Amajiga ino obuzibu ne bannamawulire. Bagibba. Ngendo genda yunga ababbi bakafuluma kiyinzika okubanga ababbi be bakubira munno ba an inside story omusajja n'ambuuza nti oli wangu lupapula lwa munno nti otegedde otya nti bakatubba yankuba empi oyo gundi oyo Mandela yakubanga bannamawulire empi ng'abakuba empi Mandela oyo yes ask the serious journalists nga Mandela wandika bubi kuvira oba bukanga vira bagitebi you had to get away from Mandela yes kakati mwe kibakoze obubi you in fact many people who cover riots it has come with time when the media can have the services of former soldiers, retired policemen nga bebagenda muki murayotisi kuba ine democracy kakati ngakyo badde ogamba nti ensi ekyusi ensi tenakyukako in an election we expect two things one, newspaper circulation singa mbadde nina shares mu company tulowooza nti bajjagula two, violence why abaana abato ekibiina kya Bobi Wine ky'abaana bato ekitegeeza ekibiina kya Bobi Wine ky'abaana bato Bobi Wine talina musajja mukulu bo baagala kugamba kulagawo nti tuli ready to take over. Era gwe sooka olabe genda okwata ekifaananyi kya Museveni ekinene okiteeka ewandu ojakira nga bakiyuzizza ekifaananyi kya Bobi Wine STV embuga katugende mukumulaku tugenda kumawone Kinyone soda nga wezimuweereza Kinyone soda tewali akikwatako tugenda kumawo STV embuga amanya nze Simon Chris Maka era nga nkyaliwo Mukuku na Vutamala emirundi mutabani wa Mole ne Yowana. Programu eno nyongera okujjukiza kuba abantu abasinga muweereza ebibuuzo biri so political naye ate eno show yanjawulo nnyo ku ezo zazzaakola okwawukana ne Sharp Talk wabeerawo ne Haji Kazibwe Bashir. Eno show tuddamu bizibu byammwe nanga bw'obadde olaba promo ebadde running nti bw'oba olina ekizibu kiwafuna obanga wagwako mikono gy'aba mafia kyekiseera obe ng'oleeta ekizibu kyo tulabe Omukuku na bwayinza okuba nga akuyamba wabula si a permanent solution ku kizibu ky'olina. These are my opinions. Yes, akuwa opinion ye okulaba woyinza okuba nga ate obako step endala gy'otwala. Waliwo ekizibu ekizze essaawa zino message nyingi nnyo zijja ku WhatsApp era mu ngero ziweereza tujja funa akadde tuziyitemu naye tubale tutusome message yo wiiki ejja Seremba soko omwesonyiwe tugende maaso ne program. Waliwo n'agamba hello, I was sodomized by my boss when I worked at
his home in Lusanja. I sought help from police, but instead they arrested me to Lizira, and I was made to sign a non-disclosure document to be released. I didn't get my 2 years' wage since I had told him to save it for me because I wanted to get back to school. And the medical reports were taken, but I have the witness of the doctor who gave me first aid, Mr. Kalule Suleiman of Pearl FM. So how can Mr. Tamale help me? Kakasi, we know much about defilement and rape because they are common. But we don't know about Sodom. Kakati, homosexuality is something that is new. Nti Zimbabwe wali abachala nga bakwata abasajja ne babarepinga ne babazitunda. But whenever a man went to the police to report nti abakazi bamukutte, policemen used to laugh at him. So this is something nti umupolisi omugamba nti abakazi bankutte. They don't believe it, but they believe what? Kakati aba homo ekirungi kyabwe ekiri mu Uganda nti aba homo, the real homosexuals use liquids. Naye teekere tujjukiza bannayuganda nti baali balitenye president tebyayita president yaligaanira ddala. Let me tell you, nababuuza ekibuuzo nembaga nti Bahati ayagala ki. Nababuuza nembagamba ffe mu Baganda okukwata ng'oli homosexual tukusiba sanja ne tukuwokya. Kakati baleete etteeka mu parliament. One, mwali temutegeera etteeka lya parliament yali litegeeza. One, you cannot enact a law for something that does not exist. Nabo be babawa ssente bayise etteeka mulowooze nti mu Uganda mulimu obusiyasi. Two, nembabuuza logically nti mwekambabuuze ekiso abasiraamu abakinjaaji bwe balagira okubeera n'ebisa ebyogi kiyamba nti oba kiyamba mukinjaaji? Ekisa ekyogi kiyamba nti efe mangu ereme kufuna bulumi. Kakati who benefits from a homosexual law? Homosexual. Because now you have recognized the homosexuals that they are here. Two, you have provided the solution. Fe tubocha nesanja kakati bafunyire engeri ne law. I said Bahati was an agent of homosexuals. That's the opinion I made. These people are talking about homosexuals. Bahati yogira kugundi Senator of Finance. Why? But homosexuals bobasoma. Yes, said these things. But homosexuals bakugamba. A woman attacked in a man's body. The real ones. No, Rachel, you cannot be like me. That's why they have a sexual change. Nti akugamba nti nze ndi musikazi era conduct yabwe nekiyo naye akikazi. Kakati mu Uganda beekubya bifaananyi kubiweereza bali babawe ssente. Two, homosexuals wategeera nti munsi mulimu homosexuality. They have their liquid gye beeyambisa. Kuba tebalina liquid. Omukazi ye alina liquid ye. Omusajja tayina. Kubanga ye it was intended for this. Stimulates. Kakati ono ye mukalu something else yali ayina okuyitayo mugundi exhaust pipe. Kakati wati tuyinza kusanga oil mu exhaust pipe. Kakati ekizibu ekiriwo nti bana abagamba nti ba homosexual we bali one. Go to Uganda Revenue Authority and see liquid yabwe gye bakozesa. Ekitegeeza in absence of all of this there is a trapped. Naye abakola ebintu ebyo babikola baweereza ebifaananyi Bulaaya, babikola bafune political asylum, babikola for egoism. Nti anze sibeera ku bakazi bokka n'omusajja mukozesa. Yes, egoism. Okikuba omutayimbwa n'okittirawo. Kubanga mu Europe they have homosexuals. In Europe they are recognized. Bo bali nakyo. Anti nkugambye nti mu ba homosexual families omukazi aba mukazi era anoba. In fact, they don't change roles. Kati wana Uganda ekyewuunyisa wana Uganda tulina gender bbiri nti male ne female naye ate eri bongerako. Yes, ate nkugambye nti bali ba homosexual baayo omukazi n'omusajja musajja tapulitendinga
bako omusekisho anoba n'ava omusajja n'agenda ewomusajja omulala yero olwo yeta pretendinga kati agawano gajozi kukibatula mutwe kasi ofuna omukisa nekikukwata nekikola kukibatula mutwe nga tekinagenda ku poliisi nti poliisi ababikola bagagga olwokuba babikola bagagga poliisi is compromised abalaba baga nti bajja kubatta kwata ku mwana wange nkukuba enyondo nkwasa omutwe nze sirimu ebyo byamu kakati oyo omusajja brutalizes how can you turn a man into a woman even if the police exonerates you we fight the battle together nkunonyo nenkumalawo kakati webanamuyamba bati one nti oba kyakozesa kondomu oba tekyakozesa ki the earlier doctor who had identified time has gone now kakati omuvubuka ono munsi awatali tteeka oba tubine tteeka eri bakugira abataliiwo tonaabayo jangu mufu abasajja abakambwe okirabe bwe tukiddusa nga tekirinnye na ku poliisi agenda kuyambibwa atya munsi awatali tteeka ekyamuggwako katuyamba bapya nti amala okuwa ssente akunywesa omwenge nankola ki and be very careful with rich people who don't have wives who are not married. What made him not to get married? Arrogance. But never kumusajja munange. Tewali wabi. Never kusanga nkukisse. Tibiddamu kubanga fweka nkubulire. We had Mwanga was a homosexual. Mwanga kaba? Nuko kyabasomya. Why? Mwanga ni Mwanga niyo. Once you Buganda politics rotates around the Balangira, and Mwanga wanted to deny the British a success, so he resorted to homosexuality, not to deny the British. Erabakugamba, omukazi gwe yazaalamu omwana, Daudi Chwa, was dressed like a man, a woman. Really? Yes, Mwanga was a homo. Ninga yita chikola nti gundi. Ye yali akikola to deny the British success. Nzaita amanesonga esoke tuzirekeze. Today bubikola ku mwana wange you are dead. For Abaganda, once we get you a homo and we get you, we burn you. For tradition ya from Baganda omusezi tukukwata ngo serobologa tusongola mizingonye tukuyisa mwana tukuyisa paka rufu. We have a tradition of punishment. A homosexual is wrapped in dried bananas and is set on fire. That's a Chiganda tradition. Oba mumuleta byabazungu muberere byabazungu byamu. But for us Baganda, once, in spite of the fact that one of our kings was a homo, once we get you, the traditional Chiganda punishment is wrap you in dried bananas, isanja, and we burn you. We set you on fire. Community. Mu byalo gyebiri nti asiyaga mu byalo gyebiri we bakukwatidde tutovaawo weewaawo neyongera okwaniriza gwe yakatugatako naddala abatulabya ku Facebook mwebale nnyo mwebalire ddala tuyina mugo wa Nicholas watching from Lira, Senti Junju watching from Shanghai China, Musasizi Joel watching from Namayingo, Mussolini live from Busabala, Abubakar Shakau watching from UK, Hassan Shafiq watching from Seguku. Mwebale nnyo mwebale ddala kubeera ku STV embuga ebizibu byammwe oba bwoba olina ekizibu nga bwe twatunyonnyola ngeze okulanga abasinga wongi mwereza ebizibu bya politics musaba nabo tubateeremu. You cannot avoid politics. Abamu bagamba nti kiki ekyalumbisizza amagye wa Bobi Wine. Yes. The President Museveni okubanga akyusa erinnya okumala emyaka 35 ng'erinnya terimanyikiddwa. So ensonga ngezo naye nga tetwagala zeesigamako nnyo wabula mwereze bino ebizibu ebiranga tuzze tubirambika okulaba nga oyambibwa. Era kiri simple. One, you see abantu baffe bali bwe bati mbagamba the moment we made a constitution we created a paradigm. We know how things operate. The moment they made the Political Party Act, a law is intended to create harmony, but it has a clawback. We call it a clawback. Three, who is a candidate in Uganda? A presidential candidate,
a local council candidate, and all their conduct, because immediately two things. One, that we should have an election police. Election police under Ministry of Justice, where the Electoral Commission is. Two, Electoral Commission will be under Ministry of Justice. It must have its police. It must have direct money. Kakati ekizibwe ekiriwo tulina election violence. But we don't have experts on election violence. Nga kyenkugambye mawulire gammwe. Nti we understand, we know that under these circumstances kakati pressure eba y'amaanyi nnyo and maneuvers. Kakati weesanga nga intelligence organization nazo zikola. One day I told Bobby Wine, we were talking. I talked to these people except the message. Message yes, naye wakiwuliddeko poliisi ya gavumenti ya Bobi Wine yalabye munyenye ate nga yabadde drone. Kakati whatever you say, Bobi Wine is old enough to distinguish between a drone and a... Kati ani alimba munne? Ne bw'aba alimba politics bw'ati bw'abeera. Kati to me what matters kuba Bobi Wine. I told Bobi Wine, the majority of your people are security operatives. Abamwetoolodde by informers. Namuga Bobi Wine, don't engage in violence, don't engage in sabotage, don't allow Museveni's enemies, political enemies, to fight you. When you turn your house into a brothel, the people will burn it. Ensonga ezo mujja zimaliriza ne Bashir ku Lwokubiri tuzitamale. Tudde ku kizibu kino. Ezemboozi zimaliriza Olwokubiri ne Bashir. Omukyala ali wana Lydia Emasanafu agamba chairman yagaba poloti yaffe ewa neighbor eyamuwamu ssente akoza atya agamba nkoze ntya. No, kakati ekyo kyangu nnyo. Do you have proof that the poloti was yours? I know so kubeera ne proof. Bayina obukakafu nti poloti yali yaabo. Then when you have proof, how did the chairman come in? Is the chairman your relative? How did the chairman come in? Afune power etunda poloti etali yiyo. Wateeka okubaawo ekintu ekyotoloddeawo. Waliwo omuyinza abo ababbi mbamanyi because I have a lot of experience. Omubbi yabba ekyapa. A woman came to me, family yazze. Yabba ekyapa. Kati wamalo chibba n'atunda ettaka. Bw'alitunda bandi bagenda bawaabo. Omulamuzi n'amusingisa omusango emyezi 6 ne emitwalo 5. Tayina kyapolona musinga ku kyapa kudda. Omulamuzi mu Uganda yaffe ono yamusingisa omusango gw'okubba ekyapa n'atunda ettaka eritali lirye n'amugamba aliwe emitwalo 5 oba sikwe mukomera emyezi 6. But to me as a logic, simanyi mateeka naye logiki. He agreed, the judge oba yali assent ono teyamuyamba. Why? Ono ekyapa kye bakkiriza nti yabba kibbe kiba kituufu oli okutwala ettaka. Amateeka bwe gakkiriza nti kituufu nga tudde ewaffe. Nga tudde ewaffe. Why do you say mob justice? It's justice. Why don't you say mob madness? The moment it mob justice is justice. But it's a mob justice. It is justice. The key word is justice. Mob madness. Kawo wewa kiso ngenda njagala genda nga muwala wange ala disitaliwo tugalire munda twekube ayine ettaka lyayagala okubba bamusuubizaako yiikeemu muwakisa erimu miliyoni 2. This is the problem the president is overlooking. Nti ababbi b'ettaka ababbi tasobola kulwana n'abalwanira kiki. Ne muzeyitamale ensonga y'abakyamaanyi enjala tugitunulire nnyo. Bakyamane b'ebyalo benyigidde nnyo mu bubbi bw'ettaka. Nze nina storage nakolako era Masanafu wennyini nga chairman yatunda poloti emirundi egyo 2. Ye babasiba anti gwe kankubuulire. What type of people do you elect? Ayina omulimu. Kubanga ye bagenda mwene babagamba nti emutunda ku academic papers tewali morality. Chairman w'ekyalo yali badde omusajja ayina amakage asibwamu ekitiibwa kuba gw'otuukirako.
tebakyalina mpisa. Yes. Naye kakati bo kye bakola nze mbalabye bachairman bangi be basibye abali e Luzira. What they do bw'okimanyi nti ogenda ne ku kyalo nga bataddeko ka office ak'ababbi nga kumulimu ekifaananyi kya Museveni ne bagamba nti yero si y'ekyalo nga bonna bali fake you pay the run out. Omanyi nti ab'ekyalo leero seemu esobola okutunda ekibanja ekiri eri gyetalina jurisdiction nti kuba bajja kumala emyezi 6 babate. You see what type of person nga bwe nkugambye nti bali abakugamba okutwalira abaana bo kampuni eyo yali ekoze ekirungi singa togoberera abalenzi bano enziba gye bazze babbamu mu nnuuni mu nyama muki bonna buli kamu konna bakayoola abaana bamwe bwe banaatuuse nogenda kundetera okugoberera ku nnuuni eyo muzee Tambale abaana bamwe bwe olunaku ogyogerako n'ogyogerako is only Uganda where a nnuuni does not belong to the fisherman era nga waya million 5 era ani ajirya alisasula wizi nkyansookera gaba kuba ntero girabayo negamba nti Museveni cannot be an LC1 chairperson. Museveni cannot be an askari to protect your drugs in hospitals. Museveni cannot be an OC ku police. Nti kakati bwe nakubye eno raketi abapoliisi bonna ababadde mu bitundu ebyo babagyeyo. They have removed them. It is a police racket. A petrol station in Nambe Chengera, we babadde basinzira okuba amasimu ge babbirako abantu yakulozinze ne badduka. Only one man. I dismantled the organist, I dismantled the killing of women, I have dismantled this one, and I have dismantled the mafia gang. Lwaki? I'm honest, tewali kibagenda kunkwata. Kakati, what type of chairman? What type of leaders do you have? Nti chairman, gomita chairman. Why? Tuchita misnomer. A misnomer means something that appears to be as it is. Ngatiriyo. Honorable members. Is everybody honorable in that parliament? You are taken away. Before this man becomes the chairman of the village, this chairman must minus the title chairman. Who is he? Babi bakuchalo. Yaliani before. Era bukera kwambala t-shirt za Museveni ubbi wonna. Naye omukyalo na inatandikira wa. Ante nkubuulidde. First of all, circumstances tazoogedde. A chairman cannot wake up najja atunda ttaka. What they normally do, nti batunda ekibanja ky'omuntu nga taliiwo. Nagenda banjaga ekyamukodomi wange bayitayo Kirinja bigo nengenda ate bwe banakola effujjo sikwata ku basirikale sikwata ku motoka ya gavumenti otandikira nagenda wa chairman eyaliwo eyatunda kubanga baagula yenga tabeerayo ne batunda namusanga ali mutonyi ne mulinda kukakutiya kati olowooza yakozesa katoyire kipepa nange sawa ne muyola ne mutwale we chairman yaliko chairman yaliko yali bwana mirundi ngasoyise okulaba ekinti no you are serious nengenda chairman wero susi yali kawempaawo nga omusango gye bagitwala ne bakubbalibwe nali muyoledde mu office nali muyoledde mu wa police nali bayodde they paid nabagandi kakati mbabuulire mwatunda ono ne mumuguza litani mbutujja tereta mu insolvency no by the time I left Kawempe my relative has already been paid his money kubanga boche bamanyi nti abeero si ku kyalo be batunda emirundi egi era nagenda okutuuka ekirinya bigo ng'eyo poloti yaabwe bagikuguza ne beefuula omulume kimiro omulume naye talina kutwala ssente zo ekitegeeza ekintu kino kinene nnyo yes they frustrate you nakasangama akasajja kakyema ndowooza kakyaliko kali kawempaawo kaero sisiri ke baali faalinzeeko how can a case it goes to L53 nga kagiyiseeyo nali nkazingira mu ofisi ng'entebe nginyiga bwene nedda ssebo fene tuli benalimu nedda ago tuli wenalimu goli mubbi sente baazibawa. So when you don't look at the moral aspect of your leaders, don't blame Museveni. Museveni has given you food.
Kati who is responsible for that? The villagers themselves. Hati bagenda kola mobu justice. And the villagers themselves are responsible because they don't. Before you elect somebody, you look at his character. Olusi tebamanya. Ati tebamanya te these are your people bali ku kyalo. Bantu bamwe bali ku kyalo. Bali ku kyalo. Naye temujja kugamba bagunde kakati wekimanyi ti abaguzi b'ettaka bana bagula ettaka basponsoringa nnyo bachairman ba 5 abaligula obutale president balwana nabo nti obutale tembajjako michomo tembajjako. Do you see any response from the local leaders? 2, the Minister of Local Government is one of the ministers who have undermined Museveni. Why? Teri musolo gwonna gusolozebwa local government without being accepted by, allowed by the Minister of Local Government. Kakati ba district chairpersons kyebakola bajje wa minister ne bamuwe miliyoni. Kakati district za Uganda zigenda mu 2. This man, the Minister of Local Government, is capable of getting 200 million from the districts zeyakiza okuteka bogus taxes. Museveni bwayogera temusoloza abantu muchomo temusoloza abantu unless he looks at his minister. Chovola bayavuddeyo submit to him what recently. type of taxes has this minister allowed to be collected, to be levied from the people. Yavuddeyo ku independence wadde ayogerako eri eggwanga n'alagira minisita w'e Kampala Honorable Betty Amongi n'amugamba nti ayiweebwa chairman bonna leadership eri mu butale bwa government era nga 26 omwezi guno bagenda kulonda obukiiko obupya oba leadership empya mu butale bwa government. Bakayita batya? Kampala for money or for better. Kampala for money or for better. For money or for better. I wrote it 10 years ago. Ekigendererwa kyali ki? Not 15. Nabagamba you can solve all Kampala problems within 3 months. Kakati president ayogera ku markets. I talked about markets. I talked about buses. These are buses. The president talked about buses. The bus politics. Wali waleeta bus. Oli munne yajoga ensina bakutoda n'atwala sente. Waliwo omukazi abadde azze nga naye azirese. Wategedde mukama we kyeyogedde ku kya basi. Nti baavu nedda. They are suffering from the Kappa mentality. Kappa believes that a message on Nazareth, bano tebalina kuba na sente, tulina okubafuga. Wategedde mukama we kyeyogedde ku kya basi. Zijja waliwo omukazi aziyina. Yagala tugenda zikolera wano ng'ogyeko eza 890 ezatondeka boda gye baakola yagambye endala tugenda zikolera wano Uganda. Ne basi nazo ne zinajja. We don't have any passenger for buses. That's what I know. Kubaka kati gankubuli nze ebyo mbimanya bwanna mugwanya baani but the population will riot. Kasi tamunajjako abantu emirimo ne mujoga buli wantu wonna ne mubabbe. Anti bebajja mu taxi bebadda mu basi. What about the current owners abakamunye? Anti gwo omukuba owners. You tell us, what are you teaching? You left it to a gap in transport. We have invested in transport. We just work one morning and say, kakati tenkubulira nti president yerabya akola. President yawera mu taxi loading fee teriwo because he was not properly briefed. Loading fee eyo gyolaba ekigibeeza mu taxi kiri kimu. If I own a taxi driver nenjitunda talina gyalaga. The driver cannot look for a job at home. The driver will come at the stage and wait another car and I'm hiring. In the meantime, aliya ku sente zino. So the man you see there collecting money, the guide, is a driver who is currently jobless. Kati oyinza otya okugyawo sente ze. Kati ne mu butale president bwana agamba nti obutale mugyewo administration basola empoza biki abannamugwanya baminister be balinayo abantu. They impose their people. These people collect money on behalf of those people. Mu taxi era bwe kiri bannamugwanya be balinayo abantu baminister be batekayo bogus organizations. Nolwekyo ate bw'obayita ate n'obagamba bakikole. Kakati nkugamba mu butale look at the market. A market, they are garbage every day. A market has to pay for water. A market has to pay for electricity. A market has to pay for water for toilet if you have a running a flush toilet. Kakati, if the president removes the administration and bans wound, never banning, I tell you, the problem is not a gund, it's not levying, but how much?
bana abasajja bali mu butale abo bakayongo baani ba minister bebe babanyuta beba isolinga yo papeti gundi ate kakati president kasana alagira nti bakyuse kati bannamugwanya oyo omongi ate bagenda kuteeka yo abantu bakwata abantu babonebone Museveni ye yabaleta. This is not a simple issue. If Namugwanya has failed, this Namugwanya pack her head and go to Chiboga and get another one. This Gundi Omongi is very dangerous. I'm telling you. If the president doesn't know, Omongi is very dangerous. It's more than this one. Namugwanya is an agent of the mafias. And the reason is she's not exposed. You cannot pick a councillor from Mubende. No more minister Walako Kampala. I can understand, appreciate. Wow. Omongi mugezi nnyo. Embozi ngezo zijja kubeerawo ku Lwokubiri ne ku Shafto n'omukuna kutamala emirundi. These are buses. I'm talking about buses. I'm talking about bahawkers. Bahawkers era nakugamba katabo kanonga nkatandika nti Gundi oyita Ojoko yawulira nti bagenda kugoba abantu mu Kampala nga ku mulembe gw'Obote. Oyita Ojoko n'ayita Gundi council ya Mangu. Don't remove people from Kampala. We are increasing rebel ranks. Oyita Ojoko n'ateeka n'ayita abakubi be nga tunababubu box okukuba abantu mu Kampala kyeyongerako ezo mujja binyumyako n'omu ne Hajikazi Bashir. Waliwo emboozi eri wano ono omwami agamba thank you gentlemen for your program, it's really helpful. UPDF is claimed to me one of the organized forces, but it's not. My big sister, my brother, my mother and I try to follow up on our benefits on behalf of our late father, who was a sergeant. In our findings, we found out that someone was using the RN number to benefit and claimed to be a claimant. But according to my analysis, it does not exist. When I persisted following up, they put out a file under the investigations officer and later told us all our sorted and my mom went ahead to sign the earlier form that contains how much we are supposed to get and even opened bank account, but up to now nothing has come out. Ensonga eno gitegedde omuntu afanga oli w'amagye ng'oba olina okufuna benefits ezo ne wabaawo abakolaki abazirya ono ali omu n'ekitegeeza bangi. What's the procedure? If somebody dies ng'oli w'amagye oba public servant ababbi bagenda mu kooti ne bawa omulamuzi magistrate emitwalo 20 magistrate n'ayisa akapapula tukuyita cause list. Application has been logged in this court for the administration of the estate of Tamale Mirundi deceased. Court will not hesitate to grant on asabye within 40 days nga tefunye. Kati bateeka mu bupapula obutasomwa. Empapula z'amawulire zitasomwa nnyo ezita circulating mu bateeka mu cause list. Kakati after 14 days omulamuzi n'addayo n'amuwa power of attorney ti yasikidde ebintu by'omugenzi without your knowledge. Nabaga nti mutunulire olupapula lw'e Kenya omusajja nga yafudde bateeka mu Tamale Mirundi, son of Yohana Mirundi and Mole Namatope, husband of so and so, father of so and so. Kati those ones who are not mentioned in that advert iri mu mawulire ge Kenya tasobola kusaba ki. Kakati oyo omuvubuka olubudde mujayina ne maama we nti one basobola okuba nga bo tebagenda kufuna power of attorney. Bano abali mu records ne bategeera nti ono mufu kuba amagye galipootinga. Kakati bo bano tebaziza okusambwa yeebase abali mu records sente bazikola ki bazirya. Two, wayita okubaayo omugezi ye ne yeefuula namwandu w'omugenzi era nze ekimanyi wentegeera nti Uganda has suffered casualties oba Somalia obawa. I just look at the newspapers ndaba disease namwandu asaba estate ya mugenzi and I know bwe baba naali ku lootinga ab'amagye ne police NASA University graduating NASA University njimanyi wano kasitolaba NASA University ndi mu printing kasitolaba nga basulayo ngomanya NASA University gera gure waliwo recruitment y'abamagye ne police awo NASA University ekola. When I see obulango obwo obw'abakazi bannamwandu obungi I know
waliwo graduation. No, we have suffered casualties in Somalia. Kubambu tegera mbulaba. Kakati what this young man should understand. Who went and applied for power of attorney. Power of attorney kasoze funa. Akakabaita kozi list ndina mwandu ndiani. Naye ono yagamba nti wadde bakola process ne bagendayo ne babakujuza n'olupapula lwa account batekangako ssente. Yes, Aziba yabasinza amagezi alinga oli omulamuzi yagamba ti ono ekyapa yabba kibbe naye mutanzizza musibye emyezi 6 oba emitwalo 5 n'atakwata ku kiri. Kakati noono omubbi abba ssente z'omusirikale ono sergeant, the late sergeant yabasalira bano amagezi ye yabagamba mugende mugulewo account but they have not presented the power of attorney documents to become the administrators of the estate account of the late sergeant. I'm not a lawyer, but knowledge, me I have knowledge. Lero mbise mutabani wange one of those lawyers nga nechenja galo kola. He hesitated. Naye waliwo we batabbidde wano eno. Tewali we batabbira wano. Why? Ensi yafuuka nagala. And who is responsible? The population nkugambye nti abaganda baga nti atayina mukamwana yekwa mwana. If you don't have a daughter-in-law, you must know that you are going to do everything yourself. Because an old woman would depend on her daughters, but the daughters are already married. So you must depend on the wife of your son. So if you don't have a son, who can marry? Then you know that you will suffer. In old age, kubanga mpozi nga balesa abazukulu babira kakati mu Uganda there is no minister in charge of information and national guidance. Which one is national guidance? And you don't know the responsibilities. Ntimba wecho okulabira ko nemba gamba nti when Greenland Bank collapsed in Uganda and it was closed, became a defunction. It had opened up 3 branches outside Uganda. The Zanzibar branch remained functioning and solvent. The Dar es Salaam branch remained solvent and functioning. The Nairobi branch remained. Kakati, what does it mean? Chikutegeeza nti governor wa bank, Central Bank ya Uganda yenfu kubanga the same branches where they are capable central banks, they remained functioning. Mulizungu babuuza, could this be the last kicks of a dying horse? No. Simu 7, you are gullible. Poverty means you part with your money quickly. Nganze tebabinkola. When the deal is too good to think twice, you think I don't have relatives who come. They think we have a lot of money. I tell you, you want to cheat me. They even fear me. Mbo, chimbe ne chikuba ne chigamba. Gwe, mzee, sete zo munange zibadde za mulwadde. Ne wali pereza yo ngabwe million emitwala 5 biratuna nalaba nedda. Alala mudde nange ndabe ku mulwadde jangozi 10 nkube nyondo mu mutwe. Omuvubuka ono sente zino zibulira mikono process nga bwegedde process zibulira wa ye kyayina okukola nedda bali gye bali bategeera nti oli yafa, the money still comes. Bategeera nti oli yakola ki muziyita amanesonga tugikwate mpola mpola. Yes, kakati ono watukidde oweereza message bayitirivu bakaba bulidde nti bwe kye batamanyi abaali babuulidde. We have bano by human rights lawyers, babbi, they select cases. And what Bobby Wayne because it is political, abazungu babawe said. But when it comes to issues, is yamba abantu, nti omuntu bwafa, and yet muteke mwabizo lumbe mukoze mutyamu. Kakati abantu abasinga obungi bakweka amalami, ne bagakweka and you die interested to said dami. Abasajja bali mu gundi eno. Ekola kubyaba faba gisu bavubuka bato bakwana bannamwandu n'ebintu ne babitunda ne babimalawo wanji abasajja bagisu era bakumale bulungi babasale embalu bali mu gundi eyo bagiyita batya kire ekitongole kine ekirabira ebintu byabafu gondi gendo kinonyi namwandu kasaba anyirira omanyi bwe kye bakola bano fitina z'abantu omukazi ategeera teddame teryawa mwana wange tulikweke naye kakati waliwo n'abalala muzeyitamalekitegeeza nti muwadde bano abavubuka abagisu abali mu ekyo ekitongole bali bawabula muzeyitamale waliwo ne namwandu omuto bwe bati basajja bagisu bali omwo
mwekyo ekitongole ekyo ekikola ku byabafu. Waliwo katwogere ku scenario eno. Munnayuganda ali Somalia bamutwala okuba kaŋŋambe bamutwala Somalia afiiriddeyo. Process yokufuna sente zebere. And who is the next of kin? Bamukubolidde. To in the law, there must be a person agenda okutekenga power of attorney. Webababbira. Tide bwebabugagga bwamwe bwabakitammwe baani kakati ye oli yategeera abitegeera n'afuna power of attorney nga temutegedde. Nanyini sene nga tannafa. Omubbi addira ekyapa kyo nakiteekako caveat. Why don't you check about your titles regularly? Olabe ekyange kiteekeko caveat nkunoonye nga ne government tenategeera. Because I know my rights. Kakati mwe abali vulnerable. You don't have where to go. When you go to the pastors, bebabadde babatunza amayumba. The sheikhs bebabadde babatunza amayumba. Mu Bukatoliki bagamba nti Archbishop Lwanga yateekawo saako. Abantu tebagiteekamu ssente. Bazibanjayo bazibawo. Tubayitire omukulu. Kakati awo agwe mufiiriddemu. Nze nga naziteekamu ne Lwanga nga wali nkugimba ettaayi. This is my money. Okimanyi ensi yatu. Buganda Land Board yango bamutaka. Buganda Land Board. Kabaka bwango bamutaka genda zensanga y'ennyumba endala. Katufiire wano n'owa Buganda Land Board. Wow, Lovans in Nama watching from Guru, where Fahad Styles watching from London, where Sarah Dembe watching from Sweden, Suleimani Moja watching from Congo, Sekiunga Hasif, Namauri Munafe watching from Chibuli, 256 Gatabi, Nelson watching from Mumbara, Chaka, Josephine live from Bunga, Odokonyero watching from Masaka, Siraje Dini watching from Nansana, Asaba Gideon watching from Kawempa Majemanji. Yes, my programs are popular. Why? They are topical. And me, I don't claim intelligence, but I give you, my role is to tickle your brains. No mwana go nature is. Museveni are responsible. That's why everything is he put on Museveni. Museveni is not responsible. What happened to the fibers of society? Chiche chaliwo. Nti one day, abana bato bajje wange. Nga chairman yagala kutunda kibanja kyabwe. Nembabuuza ti abaana bano abato bwe bati. Chairman yali badde abawa magezi ki? Kukuuma bintu bye bato baana bato tebatunze. The leaders would come on the side. Society ejja kutunda bagende. When it would be society to ensure ti abaana bano ke balinawo abakulu b'ebika leeta ekida tuliko kyaki Mzee Tamari tunatera okumaliriza nawo saba mukulu w'ekikagazi wa Mulumbe olumbe runo nduganye ndugadde anti mukulu w'ekika naye wajjanja bakumulwadde Nebo bati yajjawo mazima ndi mukulu w'ekika sikuisa mukasisi Mzee Tamari tunatera okumaliriza wadde wagulirako ku mutabani ku muzzukulu wona afudde panado tunatera okumaliriza embuzi omenye bujoka njagala embuzi enfumbe njagala n'embuzi ey'okutwala ate muyina okunde nabuuza nti sebo gwe mu baana bo temuli ayina mmotoka ono gusa okulaba muzzukulu w'okuziika tugulire emmotoka tugulire embuzi enamba bwamujjanjabako n'oleeta asipolo kiki ekikuweesa embuzi wano mwe mubaleeta olumbe lwabadde mugema olumbe lwabadde musima ejjumba olumbe lwabadde mwani mubaliiti bababbe n'ebyapa babitwala katumaliriza I'm a Republican by nature. I give you, I respect you. The moment you go beyond responsibility yo ngengumyevayo ngatumaliriza Mzee Tamari mu baana bo oyina mu doctor oyina mu lawyer oyina mu politician oyina go nature nze kuki who natured me every situation abaana bo kabwana kwamba atabwefeko it's generous. What I do, I tell my children and I give them freedom to think. Don't inherit my enemies. Yes, situation eyamu cause ageze mu colleges. Situation eyamu ze yali ndala. And somebody was telling me, the was yawandika ekitabo criticizing the Luwero war. It delayed, it would have been done and this and this. Why? Nti yagenze mu college. Kakati my father yali akomye watono junior 2 junior 3. My children have an educated father
when it comes to knowledge, choosing courses, choosing what, I tell them. You help them. My children must be better than me. That's the family transformation. Chicho yagala ensi ekujjukirireko. Kukyatengenda kufa. Nkyali I've written many books. Nkugamba gwotidde nakati kana katako kalaba. Nimbabulya obuzibu bwa Bobi Wine. Kaliko ki? Victory or revolution. Nebaga nti nakawandika ngo bamulangiridde. Nembandika akatabo kano. The Kampala for money or for better remember than Kugam. All of these things the president is trying to do, maybe 15 years ago. You predicted how to solve Kampala problems. Never Busoma. The way you are running Kampala is not the way you run Dodoma or Abuja. The Kampala is not a capital city. It is a village. In any residence, goba abatembeyi mu Kampala omwana eyava omunyolo ali katwe kinyolo tamanyi hoyima omwana ali mu kifumbira tamanyi kabaali agenda kudda muje ekweka mu nyumba ekira akuba abantu amajije kifeesi kakati nze sikufaako oyagala ensi ekujjukireko ng'omukyawandika obutabo nembawandikira kano nembaga nti bakaita scientific elections a snake in the pot nabagamba ne bwokasoma nti Museveni scientific election ejja mulema abasajja abamaje aba security ne police nane sente babadde bazifuna mu bayina operations za elections bano ababbibe bayina bayinza okukkiriza sente zemekubeerawo apana nga bali eki ng'omusajja alinda mu 5 years ab'omulundi gumwakola akeedi nabaga it will fail nagamba scientific elections will fail. What we have to do is to stop transporting of people. Nti nganda yatutta abantu 13 ewakiso. Why do you transport? Ate na kino kakati ekyokutwala abaana ku ssomero netutala bayogo bagobye nakyo the civils mu COVID they have to go back. Nembandika akatabo kano adjusting the trap. Nembaga mukimanyi mmwe abeena ne bwe munaleeta okusimba mu mugongo abantu bajja kulimiramu tebajja vaawo era kyekiriwo nakawandiika nembaga nti mmwe adjusting the trap enongosereza nti nali mpandika kweno enongosereza gye baayisa mubasimbe mu mugongo nembaga no let us assume today singa tuddayo ku independence ne tufuna a ceremonial president and an executive prime minister. People will fight for the executive prime minister. They will leave this one. Even if you change the methodology, when the idea has not changed, it will remain the same. People cannot concede defeat unless it is over. Ne ali gowa yawakanye bivudde mu kulonda. So Mzee Tamale oyagala ensi ekujjukireko ng'omuntu awandiisa obutabo. Yes, I got predicting ebintu ebigenda obeerawo. I predict because I did the political science, I did the logic, I did the propaganda. Weewaawo tetugenda kubanga tusukka waawo njagala kwebaza nti obadde mulabi bulungi okuva we twatandikidde paka ssaawa zino amanya nze Simon Chris Makanga paka Sandejja bwe tujja okudda n'omukukunavu Tamale emirundi mutabani wa Yowana ne Mole ensonga muziwulidde era ebizibu byammwe musobole mubeere nga mubiweereza at least nja kufuna akadde nsobole okuyita mu message zonna zimuweereza ku WhatsApp abamu nja bakubira amasimu musobole okubanga mbasisinkana ate tufune in details obuzibu byammwe engeri gye buyimiridde olunaku olwaleero nkoze ne Donde Drone ku kamera nkoze ne Robert Jones mu control room wamu ne Farouk mukwano gwaffe erawo ng'akwasaganya ensonga ne Innocent ali ku social media amanya Simon Chris Makanga mubeere bulungi atuddako Girl Child yege program egenda okubanga eddako olabe emboozi oyo mwana muwala gye yakuleetedde emboozi enakuwaza naye ate tulina ogiraba